Tuddeko maulire gaffe twakulaga obwekitiibwa Robert Ssebunya omwabuzi wa pulezidenti ku nsonga za Buganda ng'ayogera ku nsonga z'ettaka n'ategeeza akakiiko k'omulamuzi Catherine Bamugemereire ku bimu bye kaazuula ebisibi ndoito ku ttaka bye bantu abeeyambisa amannya n'ebitiibwa by'abakungu mu gavumenti ne bagobaganya abantu ku ttaka mu ngeri ey'obwannantagambwako. Abali mu gavumenti ba ministers, abali mu poliisi, abali mu magye, abamu beeyambisa ne poliisi ogenda okuteekako obuvune kuba basengaabwe batata baabwe kwa bagana. Mu mbeera eno, Kano Edith Nakalema akulira akakiiko akateekebwa okulwanyisa obulwadde bw'enguzi mu maka g'omukulembeze w'eggwanga alabudde abakozesa amannya g'abakulu mu gavumenti n'okweyita b'enganda z'abakola mu gavumenti ne batuuka n'okutulugunya abantu ne batwalako ebyabwe. Tekikirizibwa omuntu yenna n'obwe yandibadde mmemba wa First Family, n'obwe yandibadde mmemba yennyini, tekikirizibwa okutulugunya muntu yenna munnayuganda, tekikirizibwa n'akatono. Abo tubayita bafere, tubayita babeera babbi oba babeera banyuunyusi. Mu kafubo kano Nakalema akabaddemu ne BBS Terefayina ategeeza nti omuntu yenna akosa erinnya lya pulezidenti okutwala ebintu by'abantu waakuyitibwa akangavure ng'amateeka bwe galagira. Omuntu yenna anaagenda mu bantu ng'abatulugunya, nsaba abatulaba n'abatuwuliriza nti mubawaabire waffe mu Anti-Corruption Unit kubanga ffe tuyina obusobozi obw'okuyita muntu yenna ayeyita nti akolera State House. Bino ebijjidde nga batuuze ku kyalo Wattuba mu ggombola y'e Kasangati mu Wakiso balajjanye bakola ku nsonga mu maka g'omukulembeze w'eggwanga okubataasa ku Ibrahim Matovu amanyiddwa nga HB gwe balumiriza okubatwalako ebyabwe nga batiisatiisa nti mukodomi wa pulezidenti. Lwaki ogaana abantu okuzimba? Ebi pooti ya. Obagaana ngani? Pooti yeti ya. Kale gwe oba. Pooti ate nja kusamira bwe kasajja gwe gwe kusamira mwene leti gwe. Kati gwesonyi. Ouli tumbu. Tango bako gwe vano gwe. Sabo ntambu. Ntambu. I'm going to go to the state house. Atali metwala bintu byabantu balala bonna ku kifuba nga bwakola kubanga agamataina amugambako ne police tenza mugambako ne chairman yennyini angambye tebasobola mugambako yenga HB Matovu namuga kataka mbili mu mwenda nensoka musuka mtwala atano kakati nango za poti 10 ku 10 ngendo kuje pima poti ngatewera etakali nawe liberanga lilikeka yana tetas ko tulino kujimaintaininga pakango mulamza mazo kusalawo ku nsonga eno teri muntu alina buyinza buzimba. Haji Matova yogero wako aganyo kulebi kera kukamela zafe. Choka ulewa malobu zugetufunye nga yogera kunsonge no. Mwabenzi ziza wali, sigena kubago bawa. Tata ya mara kunte jeza anga abaguza nezikide. Elani naka wandi kukena weleza tata. Ya mwado lukiso kutunda kuchivani. Nga uwampade chapa chemitiana. Pietumbane kutuna kupati jatunze wano. Kano Nakalema agumiza bantu mu ggwanga nti abantu bayita mu mbeera y'okutulugunyizibwa n'abantu abeeyita abanene agambye nti omukono ogw'amateeka gwa kubanoonya yonna gye bali era bana bawadde amagezi okudukira gy'ali. Njagala ndabule buli omu eyeeyita nti akolera abakulembeze oba akolagana olw'okuba amanyiddwa abakulembeze ali mu bantu abannayuganda ng'abatulugunya. Tugenda kukwataganira wamu n'omuntu wa bulijjo nabo bonna ababa manyi gye bali tujja kubakwata. Posiano Mchibi ne Richard Mwanje, BBS Terefayina.